abantu basaabasajja Kabaka babukereza nkokola okuyonja ekibuga Masaka okutimba n'okukola ebyo ebinaweesa omutanda ekitiibwa. Enguudo zonna zibadde zikwatiridde ebitooke ebiraga essanyu. Mu bitundu eby'enjawulo abantu ba Bene bakedde ku kkubo okujaguza amatikkira nga bayita mu mbuutu awamu n'okubiibyamu. Ma yesanyuka gy'olaba wadde ku kibuga ky'abakuza yensonga lwaki olaba abantu bonna basanyuse tweyagala bweyagaza emirembe baffe mwali nze nimusanyuku nnyo nimusanyuku nnyo olw'okulaba Bene waffe okusiima najja ajaguliza amazaalibwa ge Masaka. Abalala ebirabo babadde bakyatwala embuga okuyozaayoza nnyinimu. Kino gyetugenda okwanjulira Ssaabasajja Kabaka efuuka amakulu. Nolwekyo mbeebaza nnyo, mbeebaza Ssebamala Foundation okulaba nga bakwataganyizaamu n'essaza. Nga zoolekera okuwera ssaawa 11 eyakawungeezi, omutanda atuuse mu ssaza ly'e Buddu. Welcome e Masaka, Ssaabasajja Kabaka Asiimye nava mu motoka ye n'atambula nga bw'awubira ku bantu be abadde bamukubira emizira n'okufuuwa obugombe. Essanyu libadde lingi mu bwenyi bwa Bannabuddu olw'okulaba ku Ssaabasajja Kabaka bangi beyaze mu luguudo awamu n'okukuba emizira. Abavuzi ba boda boda buli omu akutte ebadde muli okumpi ne bazikoleza okuwerekera omutanda okubutuusa mu lubiri lwe olw'enkoni mu Buddu. Bano babadde bakola obukolomoni obw'enjawulo n'okwejaga kubanga omutanda bamulabyeko ate nga n'omulembe gwe yagukwasa bo bennyini abavubuka. Teluludde Ssaabasajja Kabaka atuuse mu lubiri lw'enkoni mu Buddu era abaami b'essaza lino babadde bamulindiridde naye n'asiima n'abalamusaako. Okay. Soma.